ati okole esobi. Nzana ujana omuntu atamanyi written yengeri jomanyamu spokeni. Okujako kutubuza obusiru. Aviator ina wanuluwa wandike bintu ebifunze ni sidika busiri sinengamba kansidika kuruwe songa. Ngeri jena sume na mumuena mkone chila bikabana ba private. Spelling scissor wezali ndala kuzafi. Omuntu na wandika sentence no jisoma na ingo lagi dadala antitegata. No gamba kampite wosanga. No gamba sijia kulabisa. For luzungu olwafe lwali lwa mwena mukone twalu tegerera nga dala nga tulieri mitawana myerere byebyo. Hey! Bakuluno olwa mwenti ogula katabo. Kasto uliro omuntu ayogera oluzungu nga ayogera mpola mpola. Mukwano oyo mu luzungu ama chatali na chali. Kasto uliro omuntu nga ayogera badia balungi. Omuntu yogeza amanyi. Oyogera nga atalira amanyi. Aviator kati gwe tulikoterera tukuwe. Oyo namuwadde ku macha simuza ko ya denevivi. Waliwo naze mu inbox nangamba mbwa ise wankunda nga abantu bonaba vuma Aviator, mbwa entalo zako ndozona nza zitandika. Bwe mbadde ku live nga vuma Aviator badomu. Sirina muntu gwe percent jango nyambe ko kati nabo baba balabye nti yakoze nsobide bamuvuma kati temune kwa sante ze ya wenduri Aviator kumuvuma. Sirina muntu gwe na isent jango nyambe ko. Newe mbadde muvuma sirina gwe ngambye tingenda kumuvuma. Temudamu kuneye kwasa. Sirina gwe nagambye konti vuma Aviator zinavudeyo kulwange ngo omuntu nga amugamba konti bano baba bakugamba ati ekintu kyoyogera si kituufu leka kuswesu azina kuswaza famile yo. Kati ne bali wabanga bamuvumye nza sibimanyi. Hey. Byevyo kubaka kasampaka kuwulira bubi. Kati wali abali kunyiga kanoni.